Jebale ko sebo. Kale nawe jebale. Kale sebo. Nze mbadde mbuuza oba mbuze. Mbadde ngenda Busega. Waliwo andagiridde nikati ndaba wano waliwo ekkuba ate erisalamu ate nze nve eno wansi nange bwe ntuuka wano nkwate mbuuze ku bantu tugenda wansi andagirire e Busega bulungi so kati mbadde nsaba kundagirako e Busega. Wakati wano wooli wano ku ssaawa ya Queen. Oli mu maaso wali ati kyogenda okukola ogenda kufuna owa booda ogambye ogenda Busega ogenda kufuna owa booda olinye okwate erudde entebe oba nakijjukira mbeweko wembiwandika entebe kwata entebe gye batulako ewaka bweotuuka gamba entebe owa booda mugamba entebe kwata eridde entebe bw'otuuka entebe tosuuka seguku kati bw'otuuka seguku ogenda kukkirira awo ngadda ku maka ga Mukaabira ekikuba ekyo ekyettaka ekigenda kyogenda okuddukamu okire eddala paka ewaka andi munezi tali waka ngambye ali kuni Busega ku lawundi ali Busega ku lawundi angambye lawundi kujjuka nze simanyi angambye lawundi ku Busega akati waba ali Busega ku lawundi totuuka Ntebe eri mu binyonyi ebikadde kyamirawo wennyini ewakamiri andi wakamiri simanyiyo ono wa booda yennyini gwogenda ofuna kati ye mugambe antwale Entebe wakamiri tampise wakamiri awe wali lawundi ye Busega sebo kale neyanza sebo kale tambula bulungi kale sebo